Ennyumba enezimbibwa ku kyalo Nalugala mu Katabi mwe mwasangiddwa omulambo gw'omwana Simon Onyait ow'emyaka esatu. Kigambibwa nti ono maama we yamulese n'ebba okugenda okukola. Kitegeerekese nti omusajja ono si yazaala omwana ono. Nnyina bwe yakomyewo ng'omwana talabika era ne batandika okumunoonya okutuusa lwe bagudde ku mulambo gwe mu nnyumba ekyazimbibwamu. Entebbe w'ekyalo kino Henry Galiwango atulambuzza ennyumba eno era n'ategeeza nti wadde yakulira ekyalo naye nnyiniyo tamumanyi. Ennyumba nnyini waayo simumanyi era emazeewo ebbanga ddene nnyo ng'ambibwa nti ya mukyala ava mu kibuga eno n'ajja. Atubuulidde nti emaze emyaka 10 nga tebagyongerako. Munda omulambo we gwasangiddwa wabaddewo ebigoyegoye nga ssentebe agamba nti oboolyawo wabaddewo asulamu. Kirabika nti nno olw'embeera gye tusanzeemu walabika nti waliwo omuntu asulamu nga tamanyiddwa, nga oboolyawo ne nannyini nnyumba eyo tamumanyi naye ng'asulamu, yajja buzina ne yeesenzaamu n'asulamu. Maama w'omwana ono yazirisa olunaku lw'eggulo era we tutuukidde awaka nga baakamuggya mu ddwaliro. Ono abadde takyasobola kwogera era muganda we yatubuulidde embeera gye basanzeemu omulambo gw'omwana ono. The blood I saw is the blood which was on his eye, one side and the nose. But where the knife was, there was no blood. It was just dry. So when police reached there, they checked the boy but they could not tell us anything. Da wansi nga tewali musaayi gukola ki kugamba nti oba guyekako bulwadde gwabadde guno kala gwakaze kitegeeza babadde bamusenga ebbanga ddene. Nnyini mayumba bano kubapangisa agamba nti bba w'omukyalo ono nga abadde yaakamufuna yatambudde n'omwana ono kyokka we yakomeddewo nga tamulinamu. Yakedde n'amutwala n'omaama n'agenda okukola kati omwami ssaawa nga nnya n'akomawo naye nga talina mwana kati awo ffe we twakomye okutegeera. Twazzeemu okutegeera nti omwana yafudde bamusaze bamugye mu kiyumba ey'emmanga. Abantu abalala nabo baliko bye boogedde. Singa landlord yalina okubuuza omukyalo ono nti omuvubuka ono waawa avudde luddawa, si kwesembeza abantu b'otamanyi nti nno waawa. Kigendererwa kyatulemye okutegeera oba kigendererwa ki oba ki tetwategedde busungu bwe bwavudde. Ndi bannannyini mayumba abagazimba ne bagalekaawo bagaggale, waakiri oli ewemulemye afune engeri ki gy'agiggalamu bubeere nga gaseddubuto n'abano abakozi b'ebi nga tebayingira mayumba ago. Waliwo n'abatuuze abatandise okunonooza tibyandibaamu okusaddaakamu. Kuva wano okutuuka eri wala kiraga nti waliwo eyamututteyo n'amusendasenda okumutuusaayo nga ye alina ebigendererwa bye. Maama tosaala kutebenkera nga olenga nti nno omwana wa neighbor bamusaddaase busaddaasi. Omulambo gw'omwana ono poliisi yagututte mu ggwanika e Mulago ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Twagala kumanya ani yabadde emabega w'ekikolwa kino naye omukwato omu Kasawuli engoye ze zaasangiddwako omusaayi mu nnyumba ate omulambo gye gwasangiddwa. Era tugenda bbanga tweyongera maaso n'okunoonyereza